Okusaba kw'okumala kw'omwaka 2019 mu bimuli bya Lutikke Namirembe kwatandise dda okuva ku ssaawa 5 ez'okumakya okusinziira ku Reverend Deacon Augustine Kayemba. Abayimbi batandise dda okukyamula abantu nga bayimbye ennyimba ez'enjawulo naddala ez'okusinza. Akulira ekitongole ekibulizi ky'enjiri e Namirembe Reverend Samuel Muwonge atubulidde enteekateeka nga bwe zigenda okubeera okukeesa obudde nga waliwo n'empaka ez'omumanyi wa Bayibuli mpozi n'ez'okuyimba. Kyamazima twagala kusiima Mukama olwedde maaso okugenda maaso n'okusinza n'okutendereza nga tukozesa ebivuga era mu manguda tugenda mu lukontana olwa Bayibo olw'omumanyi wa Bayibo kulaba nga tugaba ekyapa eryo yasinga mu Bayibuli. Abantu ab'enjawulo batubuulidde engeri omwaka 2019 gye gubayisizaamu nga mulimu n'abatuuse ku buwanguzi obw'enjawulo. Mwaka guno ffe tegutambulidde bubi, wabadde ogenda maaso. Mission House kizimbe tuzimba tugenda maaso, Baweereza House kizimbe tugenda maaso, n'amakanisa olaba nga buli kanisa ezimba. Kama tubedde ne tulaba nga abaana bangi bongera okutegeera Katonda. Simanyi obanga nali nsese ku nseko nga ze naseka olunaku lwe nateekebwawo ngwa mu ddinkoni. Reverend Muwonge agambye nti wadde kanisa eyise mu kusoomoozebwa okw'enjawulo naddala okukoonagana n'abantu, kyokka waliwo n'obuwanguzi obutuukiddwako ng'okufuna ssaabalabiriza omuggya. N'abali balowooza nti Church of Uganda tekyaliwo, yaggwawo, ndowooza enkuŋŋaana ze balaba kati ez'amaanyi n'ebizimbe ebitutumuka n'okulokoka okunene mu kanisa ya Uganda kwongera okukakasa abantu nti Anglican Church yaliwo, weeri, ejja kubeerawo emirembe n'emirembe. Y'omu kibuga Kampala abantu bagenda bakomawo mpola mpola era akabiripagano k'ebidduka kazeemuwo ng'abamu ku basuubuzi batubuulidde engeri omwaka gye gubayisizaamu naddala okusoomoozebwa kw'omusolo oguli waggulu nga Kibirango Anwar bw'alambulula. Tukolera musolo gwokka, naffe twagala okubeera nga tuvaayo ng'abantu, tunaavaayo ddi okukola tukola naye omusolo gugwe mungi. N'olwekyo ku birubira byaffe 2022 kyemmanyi nti gavumenti ensonga eyo ejja kukitunulamukko, tunyikira okubeera nga tusoma bannange olw'ensonga bwe tunaasoma tujja kuwona bingi nnyo biiznillahi tabaraka wa taala. Agambye nti basuubira gavumenti okubaddiramu omwaka ogujja okubakendeereza ku misolo. Elijah Nsubuga naye atubuulidde engeri omwaka 2019 gye gumuyisizzaamu n'ebyasuubira omwaka ogujja. Nga enteekateeka gye nnyina yakutambula divisioni zonna ettaano eza Kampala. Ze Ismail Nsubuga, Lwabukedde TV.